Omuti guno gwe ntuuseeko baguyita ssettaala. Ono nno ye ssettaala, omulabe bulungi oyo ssettaala bw'atyo bw'ali. Ono nno tagenda yekka, agenda n'omuti gwe bayita omuwafu. Ka ngunoonye. Wano we ntuuse, ntuuse ku muti omuwafu. Guno gw'olengera muwafu, ndowooza ogulaba baagutema bulungi, baagutemako n'akabaani era ddala ogulabira ddala nga muwafu. Weegolodde guugwo gugenda. Kati nno omuti gwaffe guno omuwafu tugwetaagako bikuta bino eby'emirandira, ng'olowooza omulandira gwagwo ogulabye mulandira. Naye nno munnange, eddagala lino si lya buli muntu. Bw'oba waggyamu olubuto, nga waggyamu olubuto ddala ddala, olubuto lwo terwavaamu buvi, naye nga gwe waluggyamu tolikozesa. Omuntu eyeenyigirako mu kikolwa kyonna kyonna ekitta omuntu, wamuloga n'afa, naloga gundi, twamudiiringa n'afa, nga weenyigiramu, eddagala lino tolikozesa. Kubanga muganda wange ojja kwereetako ekivume. Kakati ate awo kiba kinneetaagisa. Nze maanyi ga jjembe, togamba nno nti wano ate neewaanye. Kiba kinneetaagisa. Ate awo ne nkukumira ekyoto, ne tubuuza emyoyo, ne tugyegayirira, girabike nga gikuteerawo amagezi agasonyiyibwa ekikolobero eky'okutta omuntu, kubanga lino likozesebwa abantu abatayiye musaayi. Kubanga omulimu gwe likola muganda wange, lino eddagala mbadde sitera kuligaba. Naye olw'okuba nti ate nkakatibwako kubanga mbaweereza eddagala, kale nno kwe kuliggyayo. Zino ze zimu ze tuyita sikad mizairo. Guno muwafu tugukozesaako miki? Bikuta bino eby'emirandira bye tusima ne tusekula ne tugattako omuki, tuteekako omuti guli gwe nkulaze ogwa ssettaala. Emiti egyo giri ebiri, gyonna mirandira. Eddagala lino mukwano gwange oguwulira nti muwafu, omuwafu, kitegeeza teri kintu kyonna kiba ogenda kusisinkana ne kitakuwa. Ne bw'eba bizinensi, ne bw'oba otunda nnyaanya, onfuna bulungi? Ne bw'oba okola kiki kyonna kyonna, liba lya kuwa. Kubanga tewali kintu kyonna kyonna kiteetaaga kitangaala. Ye ssettaala waffe oli gwe nkulaze. Ebintu byonna byonna ebirungi bitambulira mu kitangaala, ye ttaala eyo. Ssettaala oyakaayakane, ne bwe gaba masannyalaze ogalengera. Wadde bana bakwata enseenene obalengera, ne bw'oba okumye kkanda oba ttadde oba, ng'ettaala yeeyaka era osigala olengerwa. Guno muwafu, oweebwe ate gukuwawule. Omuwafu guno gw'olaba guno gwe gutuddemu obuyinza bw'emisange gyonna mu nsi yonna. Era ku guno omuti omuntu ayitibwa Ssabakabona. Ssabakabona y'abaakulira ba kabona ne bannabbona. Wadde abasumba ba paapa ne ba pulezidenti b'ensi, omuntu ayitibwa Ssabakabona ye muntu aba asukkulumye mu nsi yonna, kubanga emyoyo gyonna gyonna gye bajja mukakasa. Era gimukakasizaawa mu guno omuti guno gwe bayita omuwafu. Kubanga wano ajja n'amalawo enzingo eziwera, ng'amaze okuva okuggyibwa ku lusozi gy'afunira obubaka, gyatwalibwa nga mu kyama nga tategedde ne famire ye temanyi, n'amalayo ennaku 8. Ennaku 7 ziba za myoyo 7 egy'obutonzi. Olunaku olw'omunaana lwe lw'abalongo abatonde. Bw'amatuke yaleetebwa wano mu muwafu wano. Guno omuwafu awawulwe okubanga asobola okulaba ebijja n'ebyaliwo mu nsi yonna. Gubeera guno muwafu. Kati lina eddagala kye nvudde nkugamba nti sirigaba. Kati lina ate onsonyiwe, na kino nja kukikugamba, lino nze nnina okulikusandagga. Nze nnina okulikusandagga kubanga mu kusandagga waliwo ekiti ekikolo kye sibagambye.
bwe nakibagamba mujja kufuukira ensi ekizibu. Ekikolo ekyokusatu nga tusandagga, naye bwe tuba tetusandagga tukozesa bino bibiri. Onfunye bulungi, mu kusandagga eddagala lino tulisandagga ku lulimi, tugattamu ekikolo ekyokusatu. Kakati singa nkyogerera wano ku YouTube channel, mugenda kufuukira ensi ekizibu kubanga ojja kufuna omuntu yenna ne bw'aba mwana wa kusandagga wa afuna akagirita akapya n'asalawo ku lulimi. Naasigako eddagala lino. Naye ne bw'aba pulezidenti ne bw'abaani buli w'otuuka buli ky'osabye bakikuwa. Ng'okozesa lulimi kiba kigambo bugambo. Guno muwafu, omuwafu kitegeeza okuwa ate ne gukuwawula. Y'ensonga lwaki tegukozesebwa muntu yayiwa musaayi. Onfunye bulungi, lwaki nti gutuddemu obuyinza bw'emyoyo gyonna. Emyoyo egisinga obungi gyonna gituula wano mu muwafu. Era omuwafu guno ne settaala ono bwe tuba tujja okufunawo eddagala lino tulifunawo mu ggandaalo okuva mu ssaawa musanvu mpaka ku ssaawa y'omunaana ng'emisange emisambu emizimu amembe n'abalongo biwummudde kuba obudde buba bwakuwummula. Ekiriisa eggandaalo nti emyoyo gyonna gyonna giba giwummudde n'ojjofuna eddagala lino. Kati mu kusandagga sijja ddi kubuulira kubanga buli gw'onaasaba ne bwana abakitaawo ne bwana ababbaawo ne bwana aba pulezidenti ne bwena aba bbanka mwabeewola mu bbanka. Bbanka nkugenda ky'omugamba kyakola ate ne bweba bbanka eba yakuzikuweera ku magoba amatono gwe g'oyagala wano gw'oyina okulagira. Kubanga obuyinza bw'emyoyo byonna byonna buba butuddemu lino eddagala. Kyenvudde sikuteeramu kikolo kya kusatu kusandaga kubanga ojja kubba ensi. Ekyalo kyonna kyonna oyinza okukiva nnyumba ku nnyumba. Njagala kino nga bakuwa, njagala kino nga bakuwa, kasita babanga bakusandagga ku lulimi. Y'ensonga lwaki nkugambye nti mu ky'okusandagga ekyo nkyesigalizza. Ate nange sijja ddi kusandaggira bwereere. Oyo anaakukolako omukolo ogwo ogw'okusandagga bw'onaaba weetaaga, si kukaka bw'oba weetaaze, ojja kufuna. Ky'ojja okwogerezeganya naye yajja kukubuulira eky'okukola. Onfunye bulungi, onfunye bulungi. Wano mu kusandagga nze nkwekolerako. Era bwe mba nina gwe nkuwadde tuba twamaze okukebera ne tubuuza emyoyo nga togenda tuleetera buzibu kubanga jjukira gy'okoma okutwalako abantu ssente, gy'okoma okutwalako abantu ebintu byabwe kiba kitegeeza ffe tuzizza omusango abaakulagirira eddagala lino. Kaakati wali gwe bw'ogenda okweyamba eddagala lino bw'omala okusekula ensaano yaalyo olisekulira wamu ebikuta bino eby'omulandira gw'omuwafu nawo mulandira gwa ssettaala. Kaakati awo tufuna omuzigo omuganda. Naye omuzigo guno guva mu nte eyitibwa bihogo bya gaazu. Ente ya jjajjaffe Kaliisa Mawanga. Toliyita lya kusaaga. Lino nkugambye mbadde sirigaba naye ndibawadde. Bihogo bya gaazu, ente ya jjajja Kaliisa Mawanga. Onfunye bulungi, gwe muzigo ng'okakasizza ng'era agenda okukukuguza akubuulidde nti gwava mu nte eyo. Lwaki? Si lyangu lya kufuna na kugaba nti ojja kugenda olisange buli wa musawo. Era ne w'oyina okujja omuzigo gw'oyina okwekakasawo nti ddala kituufu ente eyo ya jjajjaffe Kaliisa era bihogo bya gaazu ye ojawula, ye omuntu agenda okuwa omuzigo ogwo kituufu aluddewo mu kitundu ekyo, yeekebejjeddwa kubanga ayinza okuwa omuzigo ogwakamiddwa mu nte ate enzibe. Okitegedde? Mugenda ne munaaba amata nga bagamba amata, munaaba amata, simanyi mweyambuluza amata, amata nga g'ogenda okweyambuluza tomanyi nte ki mwegavudde, era tomanyi muntu ki yagakamye. Yagenzo kama yavudde mu bwenzi, yagenzo kama yamaze kubba bintu by'abantu. Y'ensonga lwaki lino eddagala si lyakwemoolerako, lino eddagala lya kumala kwebuuza kubanga ligenda kukuteeka mu buyinza, ligenda kukuwa amaanyi n'obuyinza bwonna. Bw'omala okufuna omuzigo ogwo, akadagala kaffe kano akasaano mw'okatabula. Onfunye bulungi, ne weesiiga wano mu kyenyi era osalawo akasaalaba. Akasaalaba ako kategeeza kampasi,
Inti ensi yonna yonna ogitadde mu ngalo North, South, East ne West. Owulidde North, West, North, East, North, South nga bw'ozimanyi kampasi bwe ziraga kitegeeza ensi yonna yonna ogirina mu ngalo. Ate omuntu bamulaba mu kyenyi, omuntu bamulaba mu feesi. Tebasooka kulaba kabina, tebasooka kulaba ngoye z'oyambadde naye feesi eno gye balaba. W'osala akasaalaba. Ontegedde bulungi ng'era okasazaawo omukono ogwa kkono kubanga oyo ye Nnaalongo. Okitegedde Nnaalongo tabeera muzadde. Nnaalongo tabeera maama. Nnaalongo abeera muzadde wansi yonna kubanga ensi yazaalibwa bannaalongo. Bamaama baffe bannaalongo be batudde mu buyinza obwo. Yensonga lwaki Nnaalongo tayitibwa maama, Nnaalongo ayitibwa muzadde kubanga Nnaalongo tazaala bano bokka bokka abamuva mu ndaayi. Nnaalongo aba azaala buli muntu yenna. Nza nzaala, gwakuzaala, n'omulala amuzaala, n'omuzungu. Nnaalongo abeera wansi yonna. Yensonga lwaki okwasaako omukono ogwa kono n'osalawo akabonera ak'omusaalaba akatabuddemu empafu. Yes, eddagala lino y'omufu ne ssettaala n'osaza mu kyenyi kyo wakasaalaba. Okitegeera ekitegeeza nti ensi yonna yonna ogitadde mikono gyo. Wano tewali gw'ogenda kutomera akumma ekintu kyonna kye weetaaga. Oba musajja, oba mukazi, oba kitongole ki, oba osaba mulimu, application, ebintu byagaana, kiki ekyalema. Kadagala kano, eno sikadi mizairo, eno sikadi mizairo. Simanyi lwaki bwe tubalagirira eddagala lyaffe lino temulikozesa. Mukozese eddagala lino, kati mugenda kumanya nti eddagala lye tubalagirira likola. Nkwegayiridde yajjamu olubuto, teweepampalika. Bw'oba olina ekikolwa kye weenyigiramu nti nno mwatta gundi oba wamulogo oba wakola otya, teweepampalika. Unless nga tumaze okufuna permission mu misange, mu misambwa, mu mizimu, mu mayembe n'abalongo, ne tumala okusabira bajjajja ne bakufunira amagezi bwe bakuwa erikuggyako ekikolimo ekyo eky'omusaayi n'olyoka okozesa eddagala lino. Nze maanyi ga jjembe General kabona w'omutonzi, lino mbadde sitera kuligaba. Waliwo eddagala lye sigaba, waliwo ery'obugagga mmwe abaagala obugagga. Emiti nno mitonotono n'ebikolo byalyo bw'obitunuulira bitono. Eryo nno nja kujja nalyo mu maaso eyo mu myaka ng'ebiri nga mmaze okubeetegereza, mmaze okubalaba. Mutambula mutya nga ne n'omukutu mwago subscribinga. Okitegedde eryo irizi bw'obeera nayo, ne bw'oba Bulaaya, ne bw'oba luddawa, tiwali kitakola. Okitegedde siri akusalira njibwa, siri akusalira ki. Ate nno budagala butini nnyo. Obugagga buno bw'olaba si ekintu ekiri awo nti kifunika. Obugagga nakugamba bubeera bw'amagezi mangi. Naye bajjajjaffe baafunanga obugagga obw'ensi bw'obugagga obutali bwa kifalu, obutali bwa majinni, obutali bwa kuwonga bantu. Obwo bwe bugagga bwe nkwagaliza. Nze maanyi ga jjembe General kabona w'omutonzi. Video eno girabe kubanga nkompressinge.